Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Naye kirala, likinga video. Kati olunaku olwo njagala tutunuulire ke bayita akatanga. Akatanga ako kalungi nnyo okukasiba mu nnyumba waggulu mu kamooli, kalungi nnyo mu kugoba endwadde ez'amaanyi ez'enjawulo wamu n'okugoba ebintuntu ebyo ebitali birungi, ebizimuzimu ebyo ebintuntu bye bayinza okukusindikira mu bizinensi yo oba ewaka wo. Kalungi nnyo ako ke bayita akatanga, bwe katyo bwe kafaanana. Akatanga ako okafuna bulungi nga bw'okalaba. Bw'okafuna nkusaba okasibe mu mulyango naye munda. Kati mu mulyango ogwo osobola okukasiba waggulu mu kamooli, kuba jjukira ennyumba eyo, buli nnyumba yonna ku mulyango naye waggulu wabeerawo akamooli. Kati osobola okukasiba bulungi nnyo mu kamooli ne kabeera nga kaleebeetera mu kamooli. Kalungi nnyo, kagenda kukuyamba. Ako ke bayita akatanga, kagenda kukuyamba okugoba ebintuntu ebyo ebitali birungi ewaka wo wamu ne mu bizinensi zo. N'ekirala, okukuyamba okugoba endwadde ezo ez'obulabe eziyinza okulumba abaana bo, era okasiba mu kamooli waggulu. Akatanga ako okakwata bulungi nnyo n'osibako ako akantu k'olaba kw'osiba akantu, oba ofuna kawuzi oba ofuna kaki, okasibako bulungi nnyo. Bw'omala okukasibako n'okasiba waggulu mu kamooli nga bw'olengera, okasiba bulungi nnyo mu kamooli waggulu ne kabeerayo, oba bizinensi yo, mu bizinensi era okasiba mu mulyango waggulu mu kamooli weba bizinensi, n'ewaka era okateeka mu kamooli gy'okasiba ne kabeera nga kaleebeeta nga bw'okalaba. Naye bw'obeera okasibayo oteekeddwa okwogera, oba kiba tukiyite okulaamiriza, oteekeddwa okulaamiriza. Osobola okugamba nti kano katanga, njagala katangire ebyo byonna ebitali birungi ebiyinza okuyingira mu bizinensi yange, njagala katangire ebyo byonna eby'obulabe bireme kuyingira mu maka gange, njagala katangire endwadde zonna ez'obulabe zireme kulumba maka gange, zireme kulumba abaana bange. Mu bizinensi era oyogera n'ogamba nti kano katanga katangire ebyo byonna eby'obulabe bye bayinza okunsindikira mu bizinensi yange, katangire abo bonna abalabe bange abasuubira okusaanyaawo bizinensi yange, katangire abo bonna ab'obulabe abasuubira okusaanyaawo bizinensi yange, katangire ababbi, katangire abalogo, katangire abo bonna abatali balungi abayinza okukyankalanya bizinensi yange. Bw'otyo bw'otyo mbeera ng'oyogera, kajja kukuyamba kalungi nnyo mu kutangira ebintuntu ebyo eby'obulabe, okutangira endwadde ezo enkambwe naddala ezitera okulumba abaana abato. Kalungi nnyo ako ke bayita akatanga. Beera ng'okasibamu mu kamooli waggulu munda, kasibe mu kamooli nga bw'olaba bw'otyo, kagenda kukuyamba bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Njagadde nkabalage nti osobola okukasiba bulungi mu kamooli ne kabeera nga kakuyambako ku bintuntu ebyo, kwegamba kakuyambako okulwanyisa ebintuntu ebyo ebitali birungi ebiyinza okulumba bizinensi zo, ebiyinza okulumba amaka go. Kayambako ko mu kutangira ebintuntu ebyo ebitali birungi wamu n'endwadde. Keeko ke bayita akatanga. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video, mubeere bulungi, mweraba.